Wewawo mukwano gwange nyonge dokura musako gwachata mbode n'olutimbe olwa Kals TV. Tukyaliwo nnyo okwongera okutuusaako byonna bye weetaaga okubanga bw'otyo mukwano gwange omanya era nga ku ddakiika eno njala tumala okugendako mu bitundu eby'omu maserengeta ag'ekitundu eky'e Gaza okwekenneenya eddwaliro nga bwe lifaanana kubanga abasajja ab'eggwanga erya Isirayiri bano bongedde okubanga mukwano gwange bakiwanika era bw'otuuka ku ddakiika eno okwetegereza ekiri mu maserengeta ag'e Gaza biwoobe byokka byokka y'embeera gy'ogenda mu maaso n'okubanga mukwano gwange olabayo nti akaseera kakasamba tuko kyolina okubanga omanya abasajja bongedde okubanga bakuliyetengawo embeera ey'ekitiiso miranga kwazirana akaseera kimanye mukwano gwange nti kazibu nnyo kino nno bakikozi ne batuuka n'okukirangirira mu butongole nga batugamba kati omulimu ogutandisa olunaku olwaleero gwe gw'okutandika okupushinga into South Gaza ayitwagala okulaba nti ebitundu ebiri mu maserengeta aga Gaza nga nabyo bikolebwamu omulimu ogwannamaddala gwe tuyina okukakasa nti teguyina kubanga guleka kyekimu bannaffe ba Hamas abali mu bitundu ebyo asaako n'ekitundu kyonna okutandika okubanga tukyera bweze okukimaliramu ddala yenna kawawa ayinza okubanga bw'ati akifumbekeddemu njagala nkiddemu ekigambo kino mukwano gwange abasajja ab'eggye ly'eggwanga lya Isirayiri and now pushing into South Gaza onajjukira ebikwekweto bye twalaba jjo ly'abalamu abasajja batuuka okubanga bakola ebikwekweto babikola mu mambuka g'ekitundu eky'e Gaza naye Isirayiri bwe yali ekola ebikwekweto mu mambuka ga Gaza abantu bangi obulamu bwatokomoka abantu nga bafiira mu makubo abantu nga bafiira mu malwaliro abantu bafiira mu refugee camps ez'enjawulo naye kati abasajja bali mu kwewaana bagamba ate kigenda okubeera mu maserengeta ag'e Gaza kigenda kubanga tekibangana wonna mu kitundu eky'e Gaza nti temulaba nti mwatendereza ekyali mmambuka naye kino ekigenda okubeera mu bitundu mukwano gwange eby'omu maserengeta abasajja beewaanye ne bagamba ate kyo kigenda kubanga kya bulabe nnyo temukirabanga nako nawe neyesunga okubanga bw'otyo okirindirira okukitegeera bakugambye nti poliisi wandibadde kaakati mu kaseera kano onoonya ssanda mu bajja okubanga bakuzinga abasajja bagambye nti oluvannyuma lw'ennaku ssatu ez'okulwanagana okw'amaanyi ssaako ne bombardment ezzeemu okukolebwa abasajja ab'eggwanga erya Isirayiri kaakati kye batandise okubanga babakana nakyo kwe kukola kati ate ground operation ey'omutawaana ennyo mu bitundu eby'omu maserengeta ag'e Gaza radio y'amagye ag'eggwanga erya Isirayiri evudde n'okunfaminga ngae bamaze okulonchinga bulambalamba ground operation mu maserengeta ga Gaza naye ate mu kitundu eky'omu mambuka ag'e Hani eyonoso wano batugamba okusira ku BBC wabadde egezaako okwekenneenya ebifaananyi ne video ebiva mu maserengeta basobodde okulaba tanka operating near Khan Yunus nga bw'ojjukira tanka bwe zaali ziwulugumira mu bitundu eby'omu mambuka ag'e Gaza ne ziwulugumira mu masekati ag'e Gaza mu kaseera kano ziwulugumira mu maserengeta mukwano gwange ag'e Gaza omusajja bamuyita mukwano gwange Lieutenant General Haruzi Halevi Lieutenant General Halevi Haruzi Halevi on yadumira majake gwangere ezri avudeo na gamba we are also fighting strongly and thoroughly in South Gaza tutandise kati okubanga tulwana na mutima tutandise kati okubanga tukube mundu mungeri ate yenjawulo olutalo kati olutandise okubanga lumumbujja lwero olwanda maddala lwe mugenda okubanga namwe mulunyomirwa bina byogedde nga luwamu ne je ezibizi okuva mu Gaza division ogeza ko kubanga alinyonyola military objectives ze bayina mu kitundu ekyo ekyomumaserengeta abagambye ngagamba basirikale we fought strongly and thrive in the northern Gaza Strip bwe twali mu mambuka ag'oluwanando lw'e Gaza twalwana n'amaanyi gaali mangi nnyo twakozesa obuvumu ne tulwana n'ekigendo ekyali ekyannamaddala mu mambuka ag'e Gaza naye kati njala muntegere bulungi we are also doing it now in the southern Gaza Strip nga bwe twakikola mu mambuka ag'e Gaza tutandise kati okukikola ne mu maserengeta omwogezi w'amagye aga Isirayiri avudde nina confirminga n'agamba we are now expanding the ground incursion tutandise kati okugaziya olutalo tutandise kati
kugazi yebikwe kweto ebyo kutaka across all of Gaza nga kaite waliwo katundu konnake tugenda kutaliza wabula kimanyenti Gaza yenna including troops face to face battles of towers nga mulimo okulaba nti amajega faga Israeli kati galino okugwisanya obwenyi n'abasajja bano abamanyiddwa nga abahamasi oluvannyuma lw'ennaku musanvu mukwano gwange ezaakasiriikirira omukulwanagana okuggwako ku lunaku lwali lwakutaano Israeli yaddamu okutukiza a large scale bombing campaign on Gaza nga bino bikwekweto mukwano gwange ebyannamaddala bibasalo basajja bakulu okubanga bakola nate ku luwananda luno olwogera wa Konga olwe Gaza okulaba nti bwe batyo mukwano gwange bakuba emmundu eri eyannamaddala mukwano gwange eyalagirwa emmundu ena basajja bakulu bagizeemu ku lunaku nkugambye alwabadde lwakutaano bubi nnyo era ne bagamba nti akakati kino kye mugenda okubanga muddako okubanga mulaba kyekye kigenda okubanga kisalawo aniyani kino kye kigenda okubanga kisalawo abahamasi basigala bakyali balamu owa batekeddwa okubanga bonna bafa bagwewo bagende kisirani mbwa za kukyalo ebyo begambye abasajja bakomanda abejje eggwanga lya Israeli abali mu kwewera kati ku mulimu ogutandise mukwano gwange Maserengeta ekitundu ekyehan Yunus mu Maserengeta ge Gaza ekyaba kyogerako bugira ku heaviest wave of attacks so far kasookedde Israeli erumba Gaza ebadde tennakola bulumbaganyi bwa mutawaana nnyo obwenkanankana n'obu obumaze okubanga buwuliddwa wamu n'okulabirikako mu kitundu kino ekyehan Yunus kati nno munnange embeera bwetyo sofa bwefaanana jjukira nti ez ennaku we twazimaliddeko omusanvu ezaakasiriikiriro nga sofa njagala nkutegeeze abahamasi baabadde baakamala okuta lwakiri abantu 10 mu 10 bali be baawamba nga bakataako 10 mu 10 wabula nga ne bannaffe abafirisuuti 24 baabadde baakamala okuyimbulwa okuvaako mu makomera g'eggwanga lya Israeli kakati abasajja ba Israeli bongedde okuyisa evacuation orders mu bitundu ebyenjawulo ebye Gaza nga bagamba abantu you must leave immediately temulinda kiddako mukole kye tubagambye mwabulire bitundu bino bonnambiro mwabulire bitundu bino bonnambiro temugenda kunyumirwa kyonna ekinzo okubanga kiddako abakongo bano batugamba nti obukulembeze wa Hamas buno butekeddwa okubanga bwe kukumye mu bitundu bino gamba nga ebye Khan Yunus kati bwe tuba tugobye abantu bano ababulijjo ne tumanya nti Khan Yunus asigadde nga mwerere kijja tusobosa okulaba nga aba Hamas abe kukumye mu bitundu ebyo naffe tuyinza okubanga tubagwako ne tubasiguukulula wabula abakongo b'ekibiina ekyamuwanga amagatte kyebalabako obulabi kati mu bikwekwoto bya Israeli mu Maserengeta boogera ku degree of panic gy'abadde batalabangako obunkenke bw'amaanyi abantu badduka eno badde eri omuntu atuuka ekiseera n'ayimirira nga tamanyi wa waakulaga naye nga jjukira kivudde ku mbeera abasajja gye batuuse okubanga mukwano gwange batondawo omu ku basajja ab'obuzi bwa Prime Minister Netanyahu ono avuddeyo n'agamba we are making maximum effort to avoid killing civilians tugezaako ekisoboka kyonna wansi w'enjuba okulaba nga lwakiri tetutondawo mbeera yonna eraba abantu ba bulijjo bwe batyo nabo nga balugulamu obulamu kati nno bwe bulamu bwe twogerako olunaku olwaleero y'embeera gye twogerako bwetu bwefaanana kati wali mu ddwaniro nga Amaserengeta agaggaza tugambye nawo gatandise okuba nkati gafuuka ate oboolyawo jahannama yennyini eri bannaffe abafirisuuti.